Oli mukulaba Television ABS ekuwummuza ebirowoozo. Avaayo n'agenda ekyengera mu mikwano gye. Ekitegeeza yiga okutuuka okujja ku kibuga. Yasookera Namasuba kasozi gye yamusooseza bwe yava Namasuba n'agenda ekyengera. Mu wiiki y'emu ng'ennaku z'omwezi 29 Okitoba eggulire lye limu eryabukedde n'erifulumya amawulire agagamba bukedde nti yiga yasookera Kyebando ne bamugoba ku kyalo. Olukiiko lw'ekyalo lwatuula ne luyisa ekiteeso ekibagoba ku kyalo. Bwe bamugoba Kyebando yiga yasengukira bwayise ku lw'ekazo. Ddala ekituufu kye ki? Togisubwa. Agabo abalungi ennyo abalaba ABS Television tubaniriza nnyo mu programu eno ddala ekituufu kyeki mwetukubira tooki mu mpapula z'amawulire n'ebintu ebirala byonna ebiba biguddewo mu ggwanga abagikwanjulira abagikutuusaako amannya ndi omwana wa Mirina Mulago Old Boy Kanyike Henry Mayanja bawa abakyala abeddira engo era mwanyina abalungi ennyo abeddira emmamba banyina abalungi ennyo abeddira emmamba muzeyi ABS 217 no stress nga ndi ne munnange Kaboladda munywanyi wange mukwano gwange amanya ndi kyakulaga gye musinga tuba tusaako programu endala ekituufu kyeki butugwira tooki mu mpapula z'amawulire. Kaboladda kyeki kyotegeeza? Kaboladda ye muntu kabulya mugita singers. Kaboladda ye muntu eyakwata akagugu n'akasomo kaviira kuyo paka mayuge ne munnange akagugu bwe kamala okusumuluka n'akomawo erimba n'akomawo mu bantu gwe tuyita Kaboladda sinze zibimanyize ndaba oyongera okubitaanya ati nzitaanye kwegamba badde nkunyonnyola Kaboladda oteekako stamp nkunyonnyola bunyonyozi. Kaboladda kitegeeza ki? Kaboladda kitegeeza omuntu yakwata akagugu ng'akahasani ndugga nekasomosa kiira nekagenda paka mayuge ne Mukama Katonda wekatuuka eyo ebizibu bembalokanya n'akomawo mbandemunange olaba Kaboladda kulikayonyose mutulemeseza ekibuga sebo sooka ompuulira ab'ebujuuko bagamba ki? Bujuuko tubadde bize nnyo era yemu ku nsonga lwaki mbadde sirabika nnyo omanyi bw'oba ofundikira taamu ebintu bingi byesiba bino bibuuzo kino kati tubadde bize nnyo twebaza Katonda nti taamu yaffe at least tugifundikiddwa era tugenda kuddamu ng'ennaku z'omwezi 22 May guno gwennyini gwe tuyingiddemu nga 22 tujja okubanga tulipootinga twebaza Katonda kubanga abaana baffe bagenze basanyufu ate bafunye kye bateeka okufuna. Katonda yeebale nnyo okwesomerera Knowledge Center High School Bujuuko nikugamba Kawaala kubanga office zikyaliwo Kawaala naye nga ate era twongera okuyita abayizi mu taamu tetujja kubawa taamu ya bwereere naye ati tubawadde uniform ya bwereere kaakati taamu ejja omwana obabadde tunda bamugulira uniform ayinza omupya gwowa oba abakadde balina naye abapya tubawa uniform soko olinde enzitaanye muzeeyi yo ndi mukambwe nnyo nno ensonga eyo lwaki tugireese bwetyo nti omwana ayinza okubanga omuzadde yalaba akalango ng'obudde bugenze yagula uniform yakola kino n'ayingiza omwana mu ssomero eddala naye ate agenza okulaba nagaa nandiyetaza okumuzza ku Knowledge Center oba okumuteka ku Knowledge Center so uniform twema ya bwereere neesereza okwewandisa tasasula neesereza okwewandisa mwana nayita ka school fees n'agenda mu maaso leeta bulesi mwana ne sente z'okuwandisa tasasula bano Knowledge Center High School Bujuuko ejja kumwambaza bw'obanga gw'oli mu bitundu by'e Kampala nga transport yanaakulemerwa jangu wano Kawaala ku church ya Pastor Yiga muzeeyi waffe yasiga ali awo 24 hours papa muzeeyi papa ali awo sawa 24 okuva ku sawa ng'emu n'ekitundu mpaka 11 ova ku sawa paka 11 akiikira Knowledge Center wano abeerawo ddala ku office zaffe era tumwebaza omulimu munene gwakoze alinga muvubuka takumanyi alingaze takumanyi sidda buto ndya nnungi nansula no stress no stress
akati trust we can tubagize trust we can batunda ettaka bakulangira ettaka oyina mmotoka nkadenge yiyo angali yange bagitunda dda oyina mpya leta bulesi kyapa kyo kya ttaka bakulangire bwe bamala okulanga muzeyi Mayanja n'agula nga babawako enjawulo kwegamba bwe bamala okutunda ne babasasula bakuyita ne bakusasula akasenteko noga munnange bo bana ataano munnaye akamuka kano munamwe mubeera waba ABS abatwasiwikani akasodo jakkanya ntumira nnyo Madam Julie Namutebi mama w'ekkanisa mukyala w'omusumba pastor yiga bulijjo mulangi bamayita mumbeja mulangira wamamba yedira mamba nedda sebo towakana babanga Namutebi ogenda ku Mutebi gende eriye busogere wamma ow'emmamba mwanyinaze muwala wange ow'emmamba mwanyinaze muwala wange oba anti oba abeera wamamba atenga ye Namutebi ate nze Namutebi mukyala w'omusumba yiga Augustine nkulamusizza nnyo nkulaba wodi awo nekwebaza byonna byewankolera ku lunaku lwokutaano nekwerabiza byonna byo era Madam Julie omwezi guweddeko olwaleero natera okugenda okulumba sisi ekyo nno kitegeeza ki nina amawulire gensaabulula mawulire gensaabulula gawandikibwa ku lunaku lwokutaano bane bannamawulire bwe mba muwandiika amawulire muwandiika amawulire abantu bawa amawulire amatuufu okusinga okuwandiika amawulire gosanze gojje mu nkuubo muswala tuswala amawulire gafuluma ku lunaku lwokutaano omusumba yanobye olw'okuba omusumba ayina olukala lw'abawala bagabira emikisa ng'emikisa egyo agiisa nga bwobimanyi abamawulire bwe babiwandiika kale ndowooza ne ku Sande ne ku lwokutaano abantu bamulabako mu kyaki kakati gwe byobijjebwa byoyogera timuko omusumba yiga yakoze eki kati bakole ki oyagala bakole ddala ekituufu kyeki kale manya kino nti buli lunaku bateeka okufulumya empapula z'amawulire kati balufulumirizeemu ki era balina kunonya baserebu bakibuga ne babanga bebinabula ebyo bebagira kalago ekyo kigize nentumira nnyo totumidde ku bantu baffe gyovudde emiruge gyovudde abasomesa baffe aba knowledge center bakoze omulimo muganda muzeyi wange watuwa omwana ndowooza naawe yakubadde obujulizi omuzzukulu naye tubebaza abaana abasomesa bonna knowledge center abaana knowledge center nakati bazadde bonna wali abazadde bataviira ddala ku programu eno bamala kugivwako nga mama Kansimi ali awo saidi yekawempa agamba nti programu etakola ki tagiviirako ddala tukwebaza era tubatumidde nnyo mulinyera mukama waffe nze netumira nnyo chairman Robert Magezi chairman wa Lusanja zone oli yibalonda ddi Serugoti ajja kujja atunyonyolewa mukulu Swaibu Serugoti kajja nkemba chairman Kirokole zone nkutumidde nnyo nkwesunga mu studio wano okujja okutunyonyola okulonda kugenda kuba kutya ne ba crime preventers betulaba abo nabo obogereko tukwesunga mu studio zaffe wano netumirako oli Salongo Magezi chairman wa Lusanja yemaze omutumira netumira Nalongo nengo otumira bakadde beere asiba nze ndi muvubuka old boy yena ma netumira Nalongo kulumasa asiba enviiri webale nnyo webale ddala mukyala Delisa ku Kaleerwe ewakibe nawe nkutumidde nnyo mukyala Nabokeera mama Rihanna kumuduuma Kawempe Tula Road nawe kutumidde nnyo amanyiganga mukyala Njuki Hadija Nasazi oyo ye mukyala Swaza mama Bena Hadija Nasazi mutumire kubanga enaku zino lwakuba bonomala omutumire Potebo wa Luswata Hadija Nasazi mukyala Luswata ku mizikiti ebiri Tula Road nkutumidde nnyo mama Bena ate ono omulala yani kino kirango Senga Sala Namubiru Senga Sala Namubiru gwe mumanyi nga omukazi omugeyi wano ku ABS television ategese omusomo gw'abakulu
okujja okuba ku Royal Hotel omusomo gw'abakulu akati gwe kojjawo bw'aba teyakutiikiriza genda ewasenga Sara Namubiru ku Royal Hotel ku Sunday ngenda kuz'omwezi 7 si Sunday eno ku Sunday eno bagulayo nakunya bakojja bangi bamwerekeddeko naddala kojja Kimbowa yakoledde bakojja bamwerekeddeko waliwo bakojja basenga Jjojjo baluswata bonna bajja kubaayo batalabanga ku mugole tubbi bamuyita Ranks Kalyango alinda ko bakasulide kaleranga abantu ba ABS bonna abakozi nange nja kubaayo nesijja kuba mubakojja ojja kuba mukimba jjajja nze nja kuba mulabi bulabi awuliriza oba n'okuwabula nyinza okuba omuwabuzi mugati awo ng'ogenze wakulira bakojja kitegeeza ng'ogenze wala senga kendeeza kale obunda bujjagula tubiddeko mama muyira okubeerayo omugolo yalina okubeerayo ennyo omugole to B Ranks Kalyango alina okubaayo era senga Sara Namubiru Kalyango bw'omukwateko bulungi nnyo Kalyango ali okuyingira mutwalo gumbubo oyo Kalyango tumusasulire sente agenda atule Kalyango omukulu wa Knowledge Center director wa Knowledge Center High School akusasulidde se omutwalo agwaddeyo genda musomo kujja kuba ku Royal Hotel ngenda kuz'omwezi 7 gisanga ku gate mukulu Swipe Serugoti nakutumiddeko mwami Kigundu nakutumiddeko mama Muyira Mukoba Bar Saloon Classic Tex Butchery Ashaf Bida Electronics nawe mbamuddemu kati omulimu tokomewo nomuzeeyi bw'otomasala ko bosazi tamala akalinga kyalaani ddala ekituufu kyeki tuze kuba toki mu mpapula z'amawulire n'ebintu ebirala ebiba biguddewo mu ggwanga buli lunaku okuva ku ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 4 okuva ku Monday mpaka Friday Pastor Kyakulabye Wangi Muzeeyi Mayanja njagala onsomere Bukedde eyafuluma ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'Okitoba wansi w'omutwe engeri y'igajjajjamu ku kibuga agamba bw'ati nti Kasozi yamutuusiza Namasuba n'atandika okukola emirimu gy'awaka nga bw'ayiga okusuna endongo embeera bwe yamukaluubirira oluvannyuma lw'okukijjanyizibwa muganzi wa Kasozi yiga n'avaayo n'agenda ekyengera mu mikwano gye ekitegeeza yiga okutuuka okujja ku kibuga yasookera Namasuba Kasozi gye yamusooseza bwe yava Namasuba n'agenda ekyengera mu wiiki y'emu ng'ennaku z'omwezi 29 Okitoba eggulire lye limu erya Bukedde n'erifulumya amawulire agagamba Bukedde nti yiga yasookera Kyebando ne bamugoba ku kyalo olukiiko lw'ekyalo lwatuula ne luyisa ekiteeso ekibagoba ku kyalo bwe bamugoba Kyebando yiga yasengukira bwayise ku lw'ekazo ddala ekituufu kyeki togisubwa mukulikireyo ddala mu bulango obwa bakama baffe obwo era tuddamu okubaaniriza nate mu puroguramu eno yemu ddala ekituufu kyeki bwe tukubira tooki mu mpapula z'amawulire n'ebintu ebirala byonna ebiba biguddewo mu ggwanga genda mu maaso sebo olinga atidde kiki sitidde nja kutandika n'amawulire kenayo twogeddeko emabegako agafuluma ku nnaku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi zaali 28 agafulumya mu lupapula oluganze nnyo abantu abasinga obungi baagala abadde baffe emayuge ebyo tosobola kulimba abantu okumala bbanga ddene bweri abantu baabano bonna bannayuganda bonna baayonooneka dda tekyali bamanyi bakeera balimba sooka olindeko muzeeyi bakeera balimba mmwe nti emmese egaba ssente kino kiri bwe kiti sanyi bw'okola bwoti bakeera bukeze ku makya naye waffe mayuga ebyo tebiriyo
semena amawulire kasoma amawulire eggulu eryo lyafuluma ku nnaku olwo nga lifuluma olupapula oluganze nnyo bannayuganda basinga okwagala olwakamunye olupapula oluganze nnyo eri eggwanga mikwano gyaffe nnyo lwafulumya eggulu eri nga ligenda bwe liri obwenzi ewa pasita yiga obwenzi ewa pasita yiga mukazi we omupya anobye lwakuwandigaza emikisa ng'agiyisa mu kizu ky'essenge linnya gyesinja kusobola kwogera kati oli asobodde okwogera gwaki toyogera awange nze olulimi olwange lukalubu ng'agiyisa mu bintu ebifaanaganako ng'ebyonogono bwakiwandiise omusumba Augustine Yiga mbizaayo owa Revival Christian Church Center Kawaala w'osomera bino ng'obufumbo bwe obupya buyuuga mukazi wo buyuuga andi kati sokoli gwe mutwe kati ate wano buyuuga nakunyumiza omusajja omulalu eyali ewali era eggundi kankunyumiza omulalu olwatuuka omulalu nga bamutwala ebutabika nga bamujjanjaba okumala ebbanga lya myezi nga 6 ng'alaga nti awonye akeera n'agola engoye zigamba nga byakola olaba nti byabuntu bulamu kisa kyalo kanagamba omusajja tukole ki tumusiibule nibakeera ku makya nayambala bulungi n'agenda wali eri afune ebbaluwa ekola ki emusiibula kakati munnange aba bakyamwandikira ebbaluwa emusiibula okuva ebutabika abalolo ne balwana abalolo babiri ne bakola ki ne balwana n'agenda n'akuba omu n'amukuba n'amuteeka wansi n'amutta n'amusitula n'amwandika waggulu ku muti n'addawo n'atuula bamuleetera ebbaluwa naga nti munaye genda nabali mbataasizza era omulalu oli muwanise waggulu mugende mumugjewo bagenda okumukebera nga gwagamba nti mpanise waggulu amaze okumutta agamba nebbaluwa tugizzeeyo akyali mulalu ati lwaki ate ekintu kino nti muyinza okwoza nti kamunye yawona naye mwamukyamukole ebbaluwa okwoza tilwatoleera naye bamukyamukole ebbaluwa emusiibula ate nayete ebyekiralu ate kamunye abadde naira okusiibula mubalalu mwali wano nekwezi nemugamba nti enaku zo kamunye akola ki yatereera naye kati alese ebyekiralo omusibula mu ddwaliro atugeze maaso agambye mukazi we omupya anobye nagamba mukazi we omupya bwoby'okusomera bino ng'obufumbo bwe buyuuga mukazi we omupya ow'omwaka ogumu naye anobye ng'enta bw'eva ku bigambibwa nti pasita endiga zazikuba amatooke ate bwe bamugambako neyeekaza ng'agamba nti ye abeera mu kisenge ng'asabira mikisa ndiga ezo bigamba endiga azisabira mu kisenge eddalo likyaliri kuko yate ekisenge omuli mukazi notwalamu endiga esabira omusumba ono nga Maachi 26 2016 yayanjulwa mukyala Juliet Namutebi ennakanyonyi okumpi n'ekalagi mu mukono kyokka omugole ono abadde afuna amawulire ag'olukalala lw'abawala abeewaana okugabira omusumba ebisoobooza era nga basabira mu kkanisa eno kinajjukirwa nti omuyimbi Magic Kayima amanyiddwa ennyo nga nnabbi omukazi yali mukyala wa Yiga kyokka ne bawukana nga bwe yatandika okusoobasooba ng'asaba muto we Bena Namisinga amatooke Pasita Yiga ayogedde bwe twamukubidde essimu okutangaza ku by'omugolo okunoba yaga nti omukyala yagendako waabwe ng'alina obuvunaanyizibwa obumwetaagisa naye akomawo ekiseera kyonna era namuwulizaako mu wiikisi 2 eziyise ekibi tetutera kwogera nnyo kubanga essimu teziyitamu bulungi ewaabwe naye nga tuli bulungi era tuli balamu kakati muli kyangu jwerugamu oli akagafuluma omuntu ogutaddewo buyuuga okidde nti ali waabwe gwe manyini ekintu ekikulu nze ekisinga okunsanyusa badde nkyakugamba madamu maama w'ekkanisa taseetulangako wadde ekigere kye okugamba nti asibye ebintu ano byagenze ku lunaku lwokutaano olwo maama w'ekkanisa
amawulire gafuluma yaliko katuuti yaliko era twali naye wano ku Friday kwennyini kakati amawulire ga mukyala yanoba ddi kakati banoonya okuwalampa kati nawulidde now I heard olupapula lwakamunye certain bafuga mikono gyaffe naye simanyi lwaki ate but I wonder bakubye eggulire they wrote ng'omukazi wa Pastor Iga gwe yakawasa that the new woman of Pastor Iga gwe yanobye that again she left nze maama w'ekkanisa ndi naye wamajjangu you come tekyali kyakola bwatyo bwasazeewo omutonzi abasibe obubi n'abasibe bekikoze bubi batusonyiwe tekyali kyakola akalulu tyo bwasazeewo omutonzi abasibe obubi n'abasibe bekikoze bubi batusonyiwe tekyali kyakola bwatyo bwasazeewo omutonzi abasibe obubi n'abasibe bekikoze bubi munsonyiwe tekyali kyakola bwasazeewo omutonzi abasibe obubi n'abasibe agalwa abalungi ennyo ndowooza mulaba omukulu kyakulaga bwagamba nti abantu abamu tugenda tulowooza nti bawonye eddalu baba tebannawona ddalu kubanga olupapula kitwala ebbanga omulalu bw'aba atabuse omutwe olupapula luno mikwano gyaffe nnyo mikwano gyaffe nnyo era buli lwa mande buli lwa kusatu buli lwa kutaano tufulumira mawulire ago ng'abakozi be programu zaffe zifulumira mawulire ago naye mu kifo ky'okujja wano okufuna amawulire amasobola ekwagala yekugwa ku bbwa kati ffe tuli nsateka kubagwa ku bbwa batereere akati mikwano gyaffe mutuukenga ku site mufune ekintu kyokufuna bwebanga mikwano gyaffe kitegeeza naye bajja essaawa 9 ne bajja 8 waggule tewali ayinza kubaga nti banaye mukome wano mukonkona oluggi ne tubaggulirawo ne mufuna amawulire amatuufu gemuwa abantu naye kakati amawulire ago mugawa abantu laba abantu bangi bakosebwa era ndowooza maama w'ekkanisa walinja katuuti olabye endulu bw'essawo bantu kubanga baali bafunye ekiyongobero nowooza ekyo kitegeeza ki eri amawulire gano nti ofulumiza muli ku Friday nti oli yanobye ate naabanga waali kiba kitegeeza kyeri amawulire baasasa amawulire ago mu muzannyo akalabo kantale nina omuzannyo bagwita akalabo kantale nze nagwewandikira mu nyinyi mulimu awantu awamu oli yajja n'abuuza nti owange mutabani wo ntale ali luddawa mutabani wange ntale yajja n'atandika okubba n'akwata abakazi avumbula emmere muntu mubi nnyo omukono gw'amateeka omuwanvu gwamukimayo kati ali luzira musibe aba yakakijja mukamwa ntale navayo aba yakakijja mukamwa ati ntale n'akola ki n'atuuka akati omuntu oyo omutunulira oti nawe wenyini osooka ne weetunuulira gwabadde ayogera ebyo osooka ne weetunuulira naye waayi nze yenze oba si yenze kati kino ekintu kino senga kibadde ku muntu nga talina media gamba nga kimwogeddeko bwogezi nti agundi nga talina bwerwanirako ivola programu twebaza katonda kola programu yaffe eno nti wano abantu basobola okwerwanako naga nti yogedde kino si kituufu banayimuterere kunaku lwe lumu lwennyini olwo newanga anze wendi sinaba kunoba ate gwe okubye nti anobi kati ani mulimba ani agamba ensanyufu ennyo bwekyo nnyo bwogiraba gwe nojja ova eri nowandiika kubanga omanyi ebintu bingi abantu bafuna amawulire gano mu bintu bingi naye abamu ne bamala gawandiika buwandiisi nga temaze kuno akati oli yajja n'abuguumirira ndowooza bwe yabaere ne bagamba maama w'ekkanisa nga tebakyamulaba katuuti yanoba
kati ono ng'awandiika babawo ssente nnyingi nabo oluusi batambuza n'ebigere okusaka amawulire enjala bweba eruma omuntu oli najja n'awandiika gweno ogenda bagenda nga balitambuza gundi mukagundi yano gambe ekyali ku lwokutaano buli muntu nga yenna asasamadde era nebaza omusumba yigane nebaza Madam Jury okujja okuvaayo ne mutangaaza ensi nti ddala mukyali mwenna era tewali kanyege nnyo konna kabanyegenya muli basanyufu akanyegenyo ne kabaawo bibayafu ate n'obufumbo tebubulamu akanyegenyo kati kokubeera n'obufumbo tebubulamu teri naye tekiwa beeto olwakamunye aveeri awandiike ebyanjwanjwa male okawandiika byanjwanjwa kale tubeebakanyo tweyaliza ddala naye ne tugamba nti bannaffe mikwano gyaffe bannaffe mikwano gyaffe abakamunye oba paper publication muddemu mulongoose badde mubeetereze agasifadde tuwandiika ebbaluwa ebasiibula okubasiibula ebutabika naye kati ate ebbaluwa tuyinza okubisazaamu akati ebyo bwe bityo bwe bigenze kakati musumba ennaku kazi waganda okuyita omusumba nga tuli mu program mpita sebo nesebo musumba kyakulaga gwotobadde twalaba nti ensi yaffe eno abantu bakoowu abantu bakoowa batandika okukola ebintu ebikoowu kati n'abawuliriza b'amawulire batandika okuwandiika bawandiika okulaga ensi nti bakoowu kakati tebaagala kumanya oba bituufa guteekawo bagule bagenda n'abagula bennyini nabo bakoowu tebekenneenya nti kino kyengula kituufu oba kikyamu kakati abantu abakoowu twakatulabe ku mawulire agafulumya olwaleero nga gafulumidde mu lupapula lwabukedde olwaleero ku peegi ey'omukaaga agamba watya bakutte 3 abatunda ennyama envundu enansana wuliriza nnyo eggulire lino omanye nti abantu abatunda bakoowu n'abagula bakoowu munisipaali y'enansana ne poliisi bakutte abasajja 3 ababadde baguza abatuuze ennyama y'ente envundu abakwatiddwa kuliko Davis Tulamulamire ow'emyaka 27 nga mutuuze w'enansana mu West Zone, Geoffrey Sebagala ow'emyaka 3 nga mutuuze w'omu Nsumbi Kyebando, ne James Tugume ow'emyaka 25 nga mutuuze mu Nansana East Zone 1. Bonna basangiddwa ku luguudo oluva Nansana okudda Kyebando we babadde batundira ennyama envundu ku 15 buli kiro nga abantu bwe bagiyayaanira. Waliwo omuzirakisa eyasanze abasajja bano nga bakolera mu kifo awatali butya ng'ennyama gye batunda ejjudde ensowera ate nga teriko na sitampu ya musawo wa bisolo, eraga nti ekkiriziddwa okutundibwa eribwa abantu. Ekyamwaliza okutemya kwakwasisa amateeka municipality y'e Nansana Jackson Tumushabe omu ku bakwate James Tugume yategeeza nti bo bakozi ng'ennyama ya mukama waabwe gwe bamanyiika erya Nasifu yabategeeza nti waliwo ente yeyagudde mu kinnya n'asaba agisale aleme kufiirizibwa. Avunaanyizibwa ku bisolo municipality y'e Nansana Dr. Edwin Ssemambo yalabudde abatuuze obutamala gagula nnyama ya bisolo mu bifo ebitali bitongole, ng'agamba basobola n'okubaguza ennyama y'obutwa n'ebatta. Abakwatiddwa baatikiddwa ku kabango lya municipal n'ennyama yaabwe ne batwala ku poliisi y'e Nansana ne baggalibwa. Kaakati amawulire ago gafunamu ki? Amwe gafunamu ebintu 3. Ekisooka bano abadde bagula ennyama gye bayise envundu naye nga abagigula abantu bakulu yemukyakulaga Mzee Mayanja Swata Dokitaali be bagenza okugula ennyama ki envundu. Kati abagamba nti envundu ate mulala bo abagigula tebamanyi oba nvundu oba si nvundu, naye olw'okuba nti ya 15 ate ennungi ya mutwalo. Message eri emu ku nsonga eno nti abantu baavu. Okitegedde omuntu ayagala okulya ku nnyama nga tatalina gagigula tafuddeyo oba enyogerako ensowera yasize okukola ki kubanga aludde okulya ku nnyama. Kitegeeza oba ensowera eri kulya eŋŋoŋa oba eri mu akasuusu kanaggweramu kandye ku nnyama. Kitegeeza nti obwavu bungi afu ya 2.5 kilo ya 5 kati awo baana kabagulire ku nnyama. Kati kitegeeza nti message eri awo nti obwavu bungi mu bantu. Nansana town
kati wabanga munnatawuni ageza kugula ennyama envundu kati lwa abeekyala abemayuge bali batya ate abeekyagwe yewala yokka ate kabaale ekyokubiri tebasobola kulya nnyama nabye ku mawulire ekifo tebasobola kulya kubanga webazirunda naye nabye amawulire last week nti batandise okugaba emmere n'ekibuga Kampala bakigabira emmere Wakiso Mbale ugamba ebibuga babigabira ki naye gwebuuze Muzeeyi Mayanja nti ebibuga bino bulijjo badde balima emmere tebalima mmere kiregeza emmere babadde bagulangule naye enjala bebanga eyingidde mu kibuga kiregeza nti omuntu akyasobola kufuna ssente zigula kyakola ki kyakulya obwavu obupange obuyingidde mu ggwanga lyaffe buteekwa okubanga abantu babayamba obwavu bukole ki buwone ekyokubiri era bwe bukoowu bwokoze ki bweyogeddeko nti abantu bakoowu kubanga tigwokera kumanya ogule endwadde ogule ennyama kilo 15 ate oveewo olwala ate ogende mu ddwaliro omwavu tabera namaazi otodde 15 ogenda kujjanjaba bakuggyeko akakadde kamu n'ekitundu ng'okalina si kwe kufa tegeeza oli ennyama ya 15 ofe naye ng'olidde ennyama omalirivu kubanga tebakyayisobola kubala kasi obanga oli mwavu mu nsi tosobola kubala omwavu tayinza kubala naliko emakindi eyo ku kalenda twalina mukwano gwange Mesa Kisemakula twalina tunyumye akati nti nze oluyimba ojja wano nekkwatira oluyimba lwo naye nkujjako ssente gwe nolowooza nti nkusedde naye ng'ofunye ekintu ekirungi ate nga tojja kukiddamu naye n'ogenda ka studio ne bakukwatira oluyimba nebatandika oduka nebagamba ati lubulamuka n'oluddamu ogenda okwekanga nga ssente z'otodde n'agerageranya nti mu kifo ky'okugula eccupa ya soda ogenda n'ogula amazzi ag'ekikumi oba akatonda ak'ebitaano ng'amazzi ago tegafumbiddwa nomala okuganywa noyongerako n'amakere omukulu Mesa Kisemakula kutumidde nnyo kaakati nomala okuganywa n'olwala kaakati baavu bannaffe ffenna tuli baavu ekyo wandikyongeddeko n'essomero omwana muzadde addira essomero naga sijja kumutwala munologi sente omwana wange kamutwala eri babawe emitwalo 5 babawe emitwalo 3 n'amala okusoma naaba nga talina kyakusobola kukola mu nsi naye nga bwemutwala munologi sente emyaka gyamazinaffe emyaka 4 n'emyaka 6 gimumala okweyimirizawo mu nsi gali bulungi niba batagenze ku university ng'oyitise munologi sente emyaka 6 toyinza kubula mulimu kati sisa siye financial manager siye mukama ogamba yavaawa kunologi center mukama wange sise nkutumidde nnyo sise nakate nkutumidde nnyo yenda okugamba nti bwenva wano nzija gy'oli mukama wange tosabya ono sente sebo kakati nyinza okwekanga era banna ebintu bizibu knowledge center y'amaanyi nnyo kyemala knowledge center y'amaanyi nnyo osomesa omwana nga gwe director w'essomero n'afuuka mukamaawo kati sise mukamaawo sisi yakusasula omusango sikwamusomesa kale ndowooza bannaye baava bannaffe oba bannayuganda yes tuli bakoowu naye tubeere n'obwegendereza eri obulamu bwaffe olabye ennyama enyookako n'enfuufu etundiro mugundi mu bideeya ebideeya byonna bijjudde ebisayisaayi bya nnaku nga 4 naye gwe ogamba nti waakiri kandye kangule ennyama ndye ku nnyama ndudde okulya ku nnyama ettaano ezo onoogulamu kiro zigulemu hafu kilo ogenda oli akanyama akalungi oba nedda lwaki oli ennyama lyenva endala ayagala okulya ku nnyama asikasikanye ayagala okulya ku nnyama naye muleme ate kaakati n'abantu bano balaba bakwatiddwa ddala mu lubona ng'ennyama gye batunda nfu ddala bonna balina ensobi era ndoza bonna badde bakwatibwa laba ennyama edduga liringa ebisirinzi soko olinde ng'ogyeko okuddugala bano abatunda ennyama batunda nfu naye abagula baziba amaaso baba baziba amaaso ennyindo zo zaziba anti kekali kenagambye abantu bagambe bannange kati bano bavunanibwa omusango gw'okwagala okwetta buli yeguze ennyama omusango gumuvunana gwagala atunda n'agula kaakati ndowooza abantu nawe ku masimu tubaye ku masimu kale mukulu rigani ku balabi baffe twogereko nabo ddala esebo reverand musemu byaba emitiyana
faza nange nasobola kuba faza ekisobola okuyamba kumbeera ezibonanazokoga engamira eratangabyogambye abantu tujjemu ekigambo kigamba kitulibaavu waba tulibaavu ojjamu entokoka yenyongera mu ggwanga zingira mmotoka kitazirimidde omuntu kubanga abantu basiiba kyekyo kinajjako tujjemu ekigambo baavu kyoneka ebumagano emirimu nobasanga basima olukwatiro olukonko nobuganda nonange onkinaafuna entogo kiri ekina tekiyateerera zongerezaako nezongerezaako ndekatawangira mu kyansoma kyakutaamu onasobola okwewerera nosoma balekulansi tasomera mutamukiza yonna naye nga niwogera nzikka kase ebumagano emirimu enasomera ngenda ku mutwe enayasigambe okwesongera enkumagalabati abaana babenzenda kugisa hano kyokuliraata ekyengala eri mu ggwanga kwaki ekimu ku bikulu ennyo ekibiina obulungi eteeka okutuyamba era amateeka ge bayitamu ebisolo ekizeeko muceere ekita ky'okutuganira nti taata wange bakulatteyo omuceere bakwate kiro 5 omusolo okuba ku muceere ogulatteeko 1,350 gujja kutta ku siringi 18 gavumenti tejja kugabira kwonna muceere tejja kugabira ku kintu naye okuttako ebisolo ku biriibwa ebisa ku muwendo enjaala ekikusobola tusobola okwekuusaako embere ffe nga abantu naffe tweyanzira okutukira ab'emityana bonna batulabire nyume bali ddala okutulabira leka ndi alesa ensonga ennungi nze mbadde n'ekirowoozo n'ekirala nti nfa kyokugabira omuceere abantu wakiri bagusuubuza abasuubuzi oba okitegeera omuceere guli ku 10 kati bagugabira abasuubuzi basuubize kiro ya nusu 5 bagamba nti tujja gusanga mu dduuka ku nusu 15 ba 10 n'akawunga bwekati okabeera akakako wansi kati alina ekintu ekyagambye nti n'abantu tulekera okugamba nti tuli baavu bulijjo okoma okuba omwa bannenje ankubuulire alright nze nywa ku mwenge nywa ku mwenge njagereza nywa ku mwenge njagereza ku manyumba omwenge bw'oba onywa waragi sente z'ofuna ofuna za waragi tosobola kufuna sente zinywa bbiya bw'oba onywa za bbiya bw'oba onywa bbiya sente ofunye sente eza bbiya ozifuna gereza ku mmotoka gereza ku mmotoka kati mukulu ani ono gwe tukola naye ano kwezi emotoka yo girabe eyo yakubidde oyingire yasigadde naye kati anoonya ayinza bwana anoonya transport yamutuusa wano 12 naye nga ate abadde afuna omutwalo gumutuusa wano ku mafuta kati webali buleeta kintu ekyo kati 2,000 zimubuze okukola ki okujja okukola program olwaleero era aliyo okubya amasimu bannange ninye boda munasasula tetujja kujinya bwetuti obazi esebo tusine ndeza yayi esebo yego yogera naye oyo njogera naye enyoka zasatire kibale akakibale esebo genda maaso yego genda maaso sebo genda maaso bakuwulira kale sebo amaki agange ezekiso ezirika muyenga jinge muyenga sebo tukulamusiza muzima yange amulamusiza nnyo ne mukulu kyamulaga naffe tukulamusiza sebo naye amaanyi gampezemu mukama wange banabe batandaki mamapani otulire mbawemutyo kakati esubi tutikemu kwalo mubuto wawansali teke mwangi tuyite mulokozi bakapeti batulinde batamabule batulinde naye noleka nabe batambe mbabulireko otandika okukulumya ebintu ebituufu kataza okubira kupasa eriiso ly'eggwanga eri katonda obubaka wa katonda totandika okubogerako ebintu
tukitambula tukikumirira nnyo tekikomaawo tebakiyina webali nnyo webali ddala ssebo naye kyekyatezaawo puroguramu eno kuti bannaffe tubagambeko nti wano we mulaga bajjafuna treatment tuligezaako tubadde banitunaatera obasiibula naye katongeremu treatment endala katongere omwaka nga gumu ndowooza gumugokka bwe tusimbula ku luno tewali kutuyimiriza tutongereyo amasimu nabadde nkyali ku kintu sawa eyo 10 wangi Hello. Kale sebo. Yes sebo. Kakati program ya nungi mmeje mwese. Yes sebo. Olesonga. Example senta nange ndipere boni nameze kila wegena kola mamu kola hiti na esa sente zinakongera munga bangambako yongera yende twale tatu kutereze ingana kwanza tayari yobabe kwa nengena msije yetu ingandi wala utumite kwa jinge moye ngao jesebo kile balo kulera konga awuliriza no kulaza walutadi namulanda ntebe Kingo Richard namulanda ntebe tukwebaza okwekomera kwa EBS TV nozo bitale ng'olidde ekintu ekituufu sebo tukwebaza webale kwekomera kwa EBS TV ndowooza obaka obuwulidde bakutumiddeko nozo kitegedde nti abantu balekerawo okuwagala ebibbeera musajja agambye nti yakolera oluyimba ebbeeyi nto naye kati sente zetumututteko yongeramu wano nze nali sikimanyi nti ebintu ebyebbeeyi lusi biba birungi nnyo naye nakizuula nti kati oyinza okugula engatto ya mitwalo ago n'ojambalira emyaka 4 ngeza bugeza ng'osese kyantuukako ekintu ekyo kyantuuka nagula engatto akagatto nga kalabika bulungi nnyo twalina mwankulu luswata awo naye nga ti akagatto kano kankagule naye nkagula nga linga kalayisi nakagula ndowooza omutwalo gumu n'ekitundu naye sente zekaali nagati agatto yiyo wasulansula otambula okutuuka wali otambula okutuuka wali kano nekavaako nga tukikaki senga wakwata emitwalo gyo 10 n'okulenga emu ojambala mpaka lwogikoowa atwongereyo essimu emu yokka tusiibule essimu emu yokka tumira ku kwezi nno omukulu kwezi nga tusiibula sebo genda maaso ku TV aganye abaganji tetujja kusukawaawo okwifunza Maggie Spears nkutumiddeko nnyo ayo nno Maggie Spears ayina programu bagiyita okwifunza oluyimba naye ayina programu bagiyita okwifunza kitegeeza ki okwesasuza oba ina programu egenda kutandika wano ku ABS naye nga yakola buli ggwanga n'ebyalyo naina okusosola naina engeri gyakyogeramu mu Lunyarwanda kinyumira okusosola Maggie Spears kutumiddeko nnyo ne kampuni yo omukulu Swata Albert omukulu Ranks Kalyango Regan Intale Swayez naba editors mwenna abasomesa bana Regi Center terogendayo abasomesa bana Regi Center mwenna batumiddeyo omukulu kwezi bambi kankusalire funetta ekumbi ebbiri enchezi nakuleeta nemotoka wachi yotambuza ebigere wawali wafiride bujoka motoka afiride bujoka motoka yajiwonye buwonye kubanga emotoka senga tubale tujimulekera twandi nakulwanegere muntu wedeke emipira ekoze bweti kati abanga yafiride bujoka abatu abatumira Eddie Kani mutotumirako nototumira Faruku Eddie omunene mbanene Faruku omunene mbanene tukutumidde nnyo omukulu Eddie Kani nawe tukutumidde nnyo tugati leero ennaku z'omwezi lumu kati subeti eri akantu akabaasa omukulu Sise okireyo wagambye tugise mukama wange yansasula ate nga gwe musomesaawe gwe wamusomesa mu Regi Center High School ate bwavayo n'abanga boss yakati ye boss wo
boso genda kusasula omusaala sise abagalwa abalungi tujja kusookawo wano tubagaliza okulaba kiki olifa teweerabidde musibe mulungi mweraba oli mu kulaba television ABS ekuwummuza ebirowoozo.